Yes, school PROJOURN media ye omukulu Bobiwine munako eye kitalo yevudde yera natangaza kuwanopo omukyala eyawambibwa ngono yatwala online media eye kibiina kino. Bobiwine yavuddeyo nagamba nti onaku olweggulo ate n'olwaleero bagezaako abaloya baabwe ab'ekibiina kya nopo ngate bayambiddwako ab'emikwano n'enganda ez'omukyala ono Swaburah Ow'omukisa era nga bagezaako okunoonya buli major police station yonna eri mu Kampala balabe oba omuntu waabwe gyali. Naye ekyabamaze nviiri ku mutwe nga ku police station zonna mu Kampala omukyala ono taliyo. Bobiwine nga yebuza ate bamututewa naye nga kino kigenda okutegeerekeka nga ffenna era tuba tumanyi nti bano abanupu waba awambiddwa kiba kizibu mutwala ku poliisi era batwalibwa mu detention centers nabatwaleyo mu zitocha chambers era nga essaawa zino wenjogerera omukyalo ono yandibanga gye yatwalibwa. Bobiwine abadde nnyo konsandi ku mukyalo ono kubanga yadde akwasaganya ensonga za online media abasajja bano engeri gye baamuguddeko ate mwe tubagenda kuba bamutulugunya bakole buli ekisoboka okumuggyamu buli information ekwata ku Bobiwine ne strategy ze kw'otadde ne pulaani. Twalaba omukulu Tamale Mirundi bwe yatugamba nti ababba ebyama Bobiwine naye bye bimu ku bino abatandika okutegeera abantu ab'enkizo mu ekyo ekibiina naddala ku mutimbagano kuno. So y'embeera egenda maaso naye nga bagezaako kukola buli ekisoboka basobole okuba nga bamufuna naye nga wabaawo ne possibility nti muyinza obutamufuna ne musanga nga omukyala bamutemula dda. Buli kimu kisoboka ate kuba n'abantu PROJOURN media omupya subscribing nga tweyongereyo.